Ze nawunyiza abadde sina subi ndi ndisanga ku DPC w'e Masaka. Sinze DPC. Gwani ongambye gwe DPC. Nyobo twawetuge. Gwa. Yenze. What's operation? Ye gwe DPC. No. Siri wachi. Tori wachi. Siri wa majendi wa military. Nenga tolina mmondo nga tolina kyambalo. Emasine ere namba mekere kiriro. Eriwa? Nyobo twabamba n'enda byange. Nalo. Sokola bako DPC. Masaka bali balwa nawo doba wekivuga. Nayo olya kubba kisi. Nenga site ndero namulyako dda naye namuvaako. Ge masanyu gange. Aha. So kompitire Suuna beni oyo linengeri gy'omufaananye wala. Bene Masaka. Mwita je wala. Ni mukaga fa. Ulira bino. Yebana. Ndi Masaka mu Nnyendo. Twabali ba Masaka fitena. Gwemenyera ku gonjolo. Womanyi sidaba. Mwatulimba mbona Masaka efuuse eki? Ani abawaleti y'omukungu? Omanyi bulungi oba wempulira buwulizi. Mbadde nkuwulira buwulizi leero gwe gusose kulaba. Okimanyi nkuba maaso n'amadaba gwe bino birobye. Tuli wano tutumiza sawuni. Suuna bene Masaka. Soko mbitire Suuna beni oyo ne Mbaziir ate ne bajje wano tulabe. Dalagwe. Naye kimanyi baali balwawo oba wa site. Baafa. Site kati baagibawa. Bamala kutuzaako kalulu. Bamala kukola batya? Kankendeeze saawe. Bagulanyi. Olaba? Obudde buno nkubuulire. Oyagala nkubuulire obulungi. Nze ngamba singa obudde buno. Mama nnyabo otonyonoona. Omwanansi. Abadde akwonoonye. Lwaki baali balwawo okubawa ekibuga bannange? Anti baawuga balonda bubi. Balonda bubi. Badani Plezident wa Uganda. Plezident wa Uganda ye Mayi yenze. Bado wakanamu. Wakanamu. Badde si wakana nako. Atani ya kutonda. Sisobola kuwakana gwe wantonda tata. Nze tatawo. Anti gwe katonda. Nze nsobola okukwateza ennyindo ne ziyirika. Gamba gakatonda mu ggwe. Agakatonda mu nnyindo. Round about eri waje mwatugambe Masaka. Baba kati mubakyatunirawo nseenene byawuba. Enseenene ziwunya ziringa kasasiro. Kati tunabawatika site. Dabagwenewo. Nani yabagamye mu parking wano? Andi mbadde nze kubongako taata wange. Parking wawunya. Nsobola okuyitako mbasiridde mu nsolo. Mvuga ama. Nako zino vuga ama. Wagipakinze waye. Wa kwakedi. Eri kwakedi. Owayo omukulembeze obadde onyumiza ebya. Yesu yabambe yalaba. Babo bakyayongerawo kazambi. Yabambe. Wala. Respect my brother. Yeah. Respect jaja. Museveni ongambye aliwa? Mutanulu. Akyali mutanulu. Kati eno president wamwe yani abe Masaka. Yenze. Egwafuga bano. Tegererera. We batakwebuzaako tebikola kabakafu. Basiru wala soko ndereko wano uyita mana ulira kumpewo. Oyagala ulira kawewo. Akawewo. Soka naye lwaki tonfunira ku miti muganda wange ondese ngende nga wenzeze. Naye ba blood mbadde manyi ongambye olinamu. Oba obadde onkubisa. Sisobola kukubisa. Tolinamu yadde akati. Anti olaba sitambula nago. DPC omulamba n'otambulanga mu kkooti mu nsawo tolinamu yadde akati. Teekako ne wayi wipa zimala osalako obwo obuntu obwo. Mpozi wangambye oli muvuzi wa nnyonyi. Ne ama ku ttaka. Yala silula Mukama Katonda. Yenze nakutonda. Kati eri muluka olaba eri muluka efaanana eyo Uganda. Mpobo baka bwakyagulanyi nze nve wano. Wantumye Muganda wange. Yes. Muganda wange. Eyo. Osibye tekyagulanyi. Ali fit emagera ajoga bujezi.
Wamenja katujinywa nnyo. Yagamba tugireke. No. Atagimanye aginywa nawenga. Naye atagimanyi. Ebe mukolera kyayagala. Nkitegere. Amakyagulanyi. Nze nzuuno wamanyedde njagoba ndi kubutwa. Nze mbanda boyinza okuba oli ku nsenene. Njaga mperekezo ya sitaani yana madala walumbe wajja kuyita kwa. Kati naawe oli mperekezo ya sitaani. Nawe weebuuze. Kati gwagambye nti njaga mperekezo ya sitaani yana madala. Naye gwe lindako. Yes, wano tuli mu studio tuli luddawo. Nkusanze eno mbadde mayigwe nanyini kitundu kino ate kati gwatambuza nti no batuli luddawo. Wano wopakinze wamwe. Awe kino kitundu ky'amatwale go kyolambadde nina okubongako. Kati nze nkoze bubyo kubongako. Banayo nkoledde ddala obulungi obutagambika. Covid yaja kola kana akakyagulanyi. Akali Respect Uganda. Bwe kati bwe tukakola. Bwe tuti. Abane wano ne tukola tutya. Ne tukola. Respect. Siyenze border, pichiye border. Yama zo zare border. Mbagala nnyo twesangeyo emase twesangeyo ku Nabugabo Sandy Beach then nakuze omwezi 26 Boxing Day tukwatagane fitiyo Nabugabo Sandy Beach ekifo kyokka mwolina oku mubadde temunnandabako kankyuse kamera mundabe Salongo kanziruke Salongo okimanyi nange nze bweza layira agakatonda mu ggulu agakatonda mu mana ekigambo ng'owummuzaawo kinene bulala tewali ansobola kati gwe bonna ati munda siinamu lwedi naye lwedi simulaba ndaba bbulu kitaka biki bikoze bitya kali akawuzi kawunye okimanyi ne kawunye mu wange gamba agakatonda mu ggulu agakatonda mu gezo kawunye mu bakanyo naye bannaye baali balwawo n'okubawa site baafa n'okufa ani afuga Uganda kati omanyize mbadde yenze katonda bye bye vice we yani ensenene zamujjako okay ya blessings bana ba mama jali mbadde siri mu mudu za kwogerako nammwe baana ba maama just nsanze DPC w'omunyendo wano Masaka ne ngamba kansoke mubongeko sinza kuyita ku bakama bange ne mubongako era amaze ate takomyewo mulowooza naate mbadde njagala mmusibula DPC wano namba njirabe tuli bana Uganda omanyika mbadde nerabidde nedda taata omanyika n'akayimba kagamba nti bwali busa nagujja omuti sigumanyi nange oba tokumanyi siwe wazaalibwa omusenyento omusenyu kati ne baddamu kabaka n'atugamba buli wosanga ebituli simba wa omuti tuli baana ba kabaka bakabi twesulina mu nyanja netugowa adoziryedezi atuloga wamagwe wali wasobola otuloga ntaliyo nga yavuddewa ne waba ava bwamba mpozi nga nzineeroga nalo billa wowakana sound yimbira Kyagulanyi akayimba tuve wano babali bamanyi nsaaga ku lunaku lwe nava e Masaka ogambye ovuga n'ennyonyi oli w'entebe Masiri wali oba muli bagezi kati sooka ombulira ekitundu kimu Ntebe town nze nkugambye kati nkwata example yimbira Kyagulanyi akayimba tudduke wama Bobi Wine kubayita ababiri omanyiwo amanyiwo obulungi we yayita ye asayininza ataddeko sitampu ekinkumu n'ekigalo sooka mukube tiyuni tudduke woba omanyiwo okimanyi kati ate ekitubulu womanyiwo omanyi nti amayirungi nagatandikira wali nga ngenda wali Katabi wewaliranga amayirungi no nagaliranga ku kisaawe kati ate ne Masaka watuuka ate kano nga kali nga kapama ngamba kano ka matako tokomawo wano
Yamaze onywereko omusulo. Bye papa. Yagwedde eno kankala bule mutu. Abalungi bange baneeka mbasiibuleko musiibye mutya sibalabye nako Blenda nango bikira Jeni kirabo nkulabyeko Hamida nkulabyeko banange Nabugabo Sand Beach wenjolekedde naye temwerabira Boxing Day ye kikujjuko Sadida ekiri e Masaka ne mu Uganda. Then mbadde mbuzaako ku DPC w'e Masaka era malirizo mubuuzaako katono awo. Naku z'omwezi 13 January ago mateeka temwerabira Spice Diana cricket over Lugogo. So byebyo mumbuze eyo waliwo kye mubuuza kye mutategedde nze nziruke. Ndi Masaka okuva we yafuuka city mbadde situukangayooko. Wanyirira lwakuba enkuba ekedde bakolako mikolo waawo. Wano wendi bayitawo batya. Masaka wammwe wuuyo. Mbalambuzaako bannange. Pozi nga temusiime busiimi naye nze ogwange ngukoze ogw'okubalambuza. Munaagaana bugaanyi kusiima. Waliwo ekibuzo kyesaanukudde. Last Media TV nkulamusizaako nkulabyeko. Kibuga kyammwe Masaka leero wempitiddeko katono nserengeta Nabugabo Sand Beach. Naye bamwe yano omuyaga gw'enninda ndaba tatuuka. Ebisigadde tunaayongera okuwayaawayamuuko nga nkomyewo ndowooza mu kibuga kyaffe Kampala. Abankumire Mukama. Mwebale, mweraba. Kizza Donanta mbadde sikubonzeeko. Shifa Nakamate kulamusizaako. Tujja kuwaya nga nkomyewo bannaaye nziruka obudde bwankutte.